Zaddo Kingobiyo emyaka 79 omutuuze w'Ebukalu mu luka gw'e Nabirumba 1 mu ggombolola y'e Nabiwuugulu mu disitulikiti y'e Kamuli yakwatiddwa ku kyalo gye bamuzaalira omukyala ng'ali mu lusuku ekiro nga yeekeja. Akonta wayagana ali kukontana ku bibatira ibu yatula kwa gabale wotukoti omwagana ali kusasaita munani mu mwanyi webuuza nani oyo kalolo alero tumugemye. Prose Namuganza mukyala wa John Katambala nanyini lusuku Zaddo kimwasangiddwa ayogedde ebibaddewo. Omusadde oyo abaire anazatusumbuwa akonta kundijja konkona olwaleero obumukyerere ku wano ng'ali maddu nga bwe yazaalibwa. Omu ku balirwana ba Katambala ategeerekeseko eri Adija ategeeza nga abadde ku mirimu gye ne bamutegeeza nga bwe waliwo omuntu gwe bakwatidde mu lusuku lwa Katambala ng'ali bukunya n'ategeeza nti yengobi Zaddo ki. Kuba mukamwana kandete ati maama ija kuyeyo n'alumuka 10 mu maka ga Katambala. Kyokka bwe tusa ati maama bono omuntu kimuntu ki ati ali maddu wuuyo. Twajja twatuma abaana okujja okwa defense twayita chairman awo ni twakola ki defense watuuse twaseetaaniyo omuntu twali tuli kumutya tutiniiwaani ati ninze ngobi Zaddo ki kikyalituuse otyena ati nabuze ati ntengo yodyeseewo ati ndyese mu kibali. Bayise ssentebe w'ekyalo kino Stanley bali mugulira ng'ono yatubuulidde ekituuse ku kyalo kye era ng'ategeezezza nti omusajja ono Zaddo ki abadde amumanyi bulungi. Nze bwe mutuuseeko awo nemubuuza ati bitegeera nga tekubitegeera nemubuuza ondidi ati tikwidi ate nga nze mwidi kuba abaire nga mukwenumwa ku kyalo kya Bunakaboko kuno. Ategeeza nga batuze bazze mu lopera nga bwe waliwo omuntu asula akasuku amayinja ku mayumba gaabwe asindika enzigi azinira mu lujja n'okola effujjo erya buli kika. Balozanga nti babaana oba mpube ayenga emisinde gigera ku ngabeera basumbuwa. Kyokka ategeeza nti omusajja ono bamukutte wabula ne bamuta nga tewali omusango gw'amaanyi guyinza kumuggulwako. Isaabalangira wa Bugabula Henry Oira Kitimbo ategeeza nti emize gy'obuseze Busoga tegiriyo wabula abantu bagijja mu bitundu ebirala nga beenoonyeza ebyabwe. Baabireetanga waka nga balowooza beegaabaga eby'obugayiga so baate baabigaanulula aye nga ife tibyatulimu. Nathan Sengooba yakusakidde eggulu lino ku Lwabukedde TV.